Ensonga za Fulfiger n'omukulu no simple ke. Nali mmanyi byakusaaga era nagaana okukola ebintu bino nga ndaba nga blackmail nga ndowooza baagala waliwo alwanyisa alwanyisa Fulfiger ku mutabani we Museveni gwe yazaala. Munnange lwaki muyise Museveni anti yamutuma Museveni? Omuvubuka ono azenga atambula mbadde nga mulaba ku mikutu egy'enjawulo wa blogger bamukyaza wano na wali. Nze nga manya ye promoting oba anoonya linnya lyo manyi mune Kampala wano buli omu akola ekisoboka kyonna to make sure ayitamu. Naye omuvubuka ensonga zeraka ziyongedde okuba serious. Yatandika mpolampola mbu ye taata w'omwana wa Fulfiger gwe muyita Museveni. Najja nno ng'akalambira ate ne bamuwa publicist abaana ne bamukyaza ku buli page gy'omanyi. Otogere ali ku TV kati nawadde ndiyo ne mulaba ku spaka. Ng'ovudde ku ekyo yatuuse newa minister Nakiwala Kiyingi. Minister akola ku nsonga z'abaana n'abavubuka. Ng'agamba ayagala bagende ku DNA test. Omwana wa Fulfiger wuwe okusinziira ku mulenzi ono simple K. At first naloza nti simple K. Kansuubira kye ndowooza si bwe kiri but there is something weird in my mind. Lwaki emboozi ya simple K nkyagira bange ey'olusaago? Oba ndaba blackmail, oba ndabawo something. Abamu bakiyisa diversion n'abalala. Who is simple K okufunisa Fulfiger olubuto? Naye akasajja ssebo kaakalambidde mpaka ewa minister Nakiwala Kiyingi. Era bwe twogerera we mula Fulfiger omutambulabeko wa Nakiwala Kiyingi. Muyinza omulaba ewa Nakiwala Kiyingi essaawa yonna Fulfiger. Anti obuvubuka musango yagutuusizaayo n'agamba omwana wuwe era ye alirwedde okugenda for DNA. Buli kanaku ajja anyumya nga wabadde na affairs ne Fulfiger badde baagala n'okumala ekiseera bikibikibiki n'ebizigadde. Oba okitegeera sitegeeza ensonga zongedde okukula bwe ziba nga nsonga za blackmail zongedde okufuuka so serious. Oba okitegeera. Munange ne bintu bizibu si byangu asatu tebiwooma kuwulira mu kamwa tebinyuma yadde n'akatono naye nga ensonga bazito bezimiridde ez'omukulu oyo Fulfiger n'omukulu simple K alemeddeko agamba ayagala bagende for DNA test omwana wuwe. Agamba omwana wuwe. Kale nsoka satuka ewa Nakiwala Kiyingi. Of course Nakiwala Kiyingi ono mvubuka simple ke. Aina right okwogera. Amazima tunagazuulira eyo ndowooza. Fulfiger ali yawaze nnyo okwogera ku bintu ebyo. Era amaze ebbanga tabyogerako ng'oba omunoonyako otalo. Ngezo okimubuuze. Era Fulfiger tumulabe ng'ayogera ku nsonga zino. Waba tulabye ng'onyo ono omulenzi fubo simanya fimbo ke. Simple ke nga yajja ayogera ku bintu bino. Nga jyakala ati alemerako but kansuubire is not a blackmail. Kansuubire omuvubuka byayogera bitegeeza naye we neba blackmail mbadde nsaba omuvubuka oyo akangavulwe. Bwe neba blackmail mumuteko ekyetaagisa kyonna mukimukole adde mu position bwe kinaaba bwe kiri. I don't think so. Kwegamba walikyo ky'olowoozaako n'ogamba mutuufu kizibu. Munasonyo kyogera naye however much Fulfiger walo bitasobola kusubira nti ezotuukawo omulenzi ono era nakyanoonya oba ayina kyagoba naye bwe neba blackmail nsaba gwekikwatako yenna mukole ku mulenzi oyo ekyetaagisa nze wasoma nno.